Kuliriza wonna wasinira okubanga otumbudde weebale nnyo weebalidde ddala. Bano betwogerako bannansiko tosuubira okukuwa gundi ono Rokechi tosuubira okukuwa Rokechi kubanga natuno Dr. Kanukiza besi je namba ye yino RO stroke 00098 retired one of the prominent of the top 100 katuliriza naye nja kudda munzi kuwe zonna ngenda kukola story rather ngenda kukola programu wiki eno yini nga tetunava kuba nansi kubano at least nkuweyo kikumi Nkuweyo chikumi, elanga afundi, banji batu funde kumanange. Namba chikumi, RO, stroke 00100, Meja Habati, Chikomeko, na Yemufu. In fact, nukubai tanga Itongwa, Chikomeko, Meja Habati, Itonga, Chikomeko, ono ya film Exile London. Wandaveje na mugisha muntu aliwa. Captain John Magara RO 00093 Captain John Magara yesi ono tata ono mwala Susan yani Magara Magaro wegundi eyaropa muganda wange unaribo lukaliti yone yali muganda wa gundi Lieutenant Colonel Benoni Mukunde yali relative wa Aronda Nyakailima genzi ngabanji banange yemo bino simwe na letera Drago Major General Chris Bunyenyezi RO stroke 0084 Major General Grigore Mugisha Montu retired One yakolako nga o yali director oba akulira same way mu Uganda before moving on to okufuka the longest serving army commander emyaka 9 nga yadumira maje Era uyaberere wa semwai yali amumyuka ye president we gwange lya Rwanda Major General Kagame ono kugambye kitawo ba familia ye yali ya Obote chokayo mwana olwamala ebibuzo bwati na ingilensi ko kitegeza tebali babye waka Eron as soon as he sat his last paper Makerere University teyada waka ya ingilensi ko Nabalala tugenda kubaleta tuzeyo kati kumulala Rokechi Rokechi obubaka obwa Rokechi obo bukubagiza Bezantandike nabwacha guranyi sentam kantandike nabwacha guranyi sentamu obubaka nzire ko bwa Tandike nubwa chagulanyi senta mo, olunakulu mwe mabega Boyaba dayo gira kumugenzi, Rokechi, bibi nebigambo vya koze seza Ya gambie, ntegede kukufa Kwa Meja General Po, Rokechi Iraba nange, chenya mizanyo Njaga loku sindika, chibaita deepest condolences to his family, friends, and the UPDF fraternity, mikwano je, abenganda ze, neje liegwanga, elia Uganda People's Defense Forces, era njaga loku sindika, okubagiza kwange to the people of Acholi sub-region for losing a dear son,
abantu abali mwacholi sabulijoni okufiru umana wabu mwagalwa yaita mubuli mbeda natuka kuranka ebadde yesimisa General Cage abadde musajja wa tabu ayogera bino ye Kyagulanyi Ssentamu courageous and a fine soldier byonna bitegeeza kyenkana byongera kujjayo busukulumu bwa General Cage era Kyagulanyi Ssentamu agamba ebintu bingi a lot has been said about his nti bingi ebyogeddwa ng'omusajja abadde brave naddala ng'ali mu kibata battlefield his peers mikwano gye boogedde ebintu bingi nga bwe yaddira nti emirundi mingi bwe yaddira obulamu bwe putting his life on the line front line he had such a distinguished military career which many young officers and men we are eager to emulate nti kyabadde ba officers abato bangi ddala abandi agadde okukituukako unfortunately mbude Museveni regime has not only destroyed our nation nti regime ya mwamiyo kakuta Museveni tibwabulwa yakomye kuonona gwanga lyaffe but it has also distinguished itself in destroying careers namanya ga great men and women nti namanya g'abantu abo tabu abakyala n'abaami ab'eggwanga lino Kyagulanyi Ssentamu agamba emyezi munana emabega General Cage who many Ugandans did not know nti bana Uganda bangi bwe baali batamanyi nnyo was deployed as deputy inspector general of police bamu obuvunanyizibwa okubeera deputy inspector general of police this was shortly after the November mbu bino bagenda okubikola kukyaliwo mu November mukijjuke naku somwezi nga 18-19 tumale tufiirwe abantu baffe bannayuganda abasoba 50 where the military and police with reckless bino bigambo bya Kyagulanyi Ssentamu byensoma mbu murdered over 100 innocent citizens bwe batta abantu abasoba mu 10 General Museveni uliriza Kyagulanyi Ssentamu agamba nti General Museveni yali amaze okutya nti kana akalulu tasobola kayitako nga takabye naye abavubuka baali beteefuteefu okuba nga balwanirira obuwanguzi bwabwe kyovaolaba yaleeta laba mbu mwami oli Kaguta Museveni amuyita General Museveni mbu bwe yategeera mbu he was planning to rig oba he was plotting okubba akalulu decided to deploy General Paul Rokeche to stop an attempt of the people of Uganda to rise up and reclaim their democratic rights. Nti ya deploying a General Rokeche okugezaako okulemesa banna Uganda okuyimukiramu banunule eddembe lyabwe era demokrasia shortly after Mangudara, another former commander, oba commander of the Uganda. Ayogera ku Major General Cage, akade katutwala, ngenda bete matema. Naddira omulala gwe nagamba, eyakulira operations, muganda wa Andrew Mwenda, bamuyita Major General Kayanja Muhanga. Oyo naye yali wa tabu, was deployed as overall head of operations in Kampala. Basinaipa, beba commandos abava. Munda mugwangi ya Somalia na kugamba walina kule tiri bya Major General Kayanja Muhange yali mu operation izi basi naye pabali kubizimbe echali mu kibuga ko wakanyango kula ba uniform amamu bali muleya nenga ba commando from Somalia General Museveni mbu boosted that he had deployed commandos from Somalia to neutralize the situation in Kampala nti General Museveni yewana nga yaleta ba commando kuva munda mugwangi ya Somalia nanyweze mbera mu kibuga ekyaddirira okusinzira ku Kyagulanyi Ssentamu enkumi n'enkumi z'abannayuganda we abducted
hundreds tortured, many others killed in cold blood. Agamba my campaigning team yakwatiwe kalangara and taken through hell. Ne baba isa mugeyena. Nga tebana ba kutwali wa chitalia. Okumale emyezi to an extent that hundreds of them are still missing. Abamu bachalimu illegal detention is. Mumakomera gatamanyidwa. Bante kakwa usalesti. Nebati obole dembeli obuntu. Oba tutandikirawo musafe yokubiri. Bubaka obugende eri oba okuva mu bantu ab'enjawulo eri bannamagye benkugambye basatu baatufuddeko omwezi gumu. Tiwerabira bannaffe aba Bidico, Magic Bar, Soap. Wono sabuni agenda okuyamba okwoza n'okutukuza engoye okuziggyamu amabala gonna gonna ate alekemu akawoowo. Gwanonya sabuni wokozesa nonya bana nonya sabuni owa Bidico Magic Bar togenda kwejjusa mfundika ne banaffe aba explorer Dubai bakutwala bwero genda kola nga security guard general bala housemaid waiter wakati w'emyaka 2 mu 2 ku myaka 3 mu 8 ogenda Qatar United Arab Emirates ne Saudi Arabia mwana watu ba domestic workers mwetagiwa mu Saudi Arabia mu milioni 2 mu 2 mu myaka 2 abagenda okukola emirimu jabuli jo mugenda funa milioni 2 mu mukaga mu mtwala na myaka 2 ba restaurant managers waliwo sente obukadde nkaga mu buna mu mtwala 8 mu myaka 2 ba security guards kata milioni 8 mu emu mu myaka 2 bano bali awo chali wajjala okwongera okumanya ebyo kwata ko abanafa ba explorer Dubai bakubire esimu ya not musanvu nkaga mu musanvu 8 mu 5 9 mu 4 ne simu ya not musanvu nkaga mu musanvu 8 mu 5 9 mu mukaga ne simba ya not musanvu 5 5 mu 4 9 mu 8 nkaga mu emu ndi seka de Samuel Munaruwero program Vumbula State of the Nation egwanga ngabuli miride tutandikira omusafe eyokubiri abaterebani bala bu America senga totukiriza deadline je watekawo okujama jego mna mugwanga lye twawambye lya Afghanistan ebigendo okudirira wende nyangayo weka abaterebani bala bula superpower ojakulira musafe eyokubiri.